Jako akawuwo. Wetuogerera kati kumpi nga mwaka mulamba ng'ebivuluko n'amabaala byo bikyali ku muggalo oluvannyuma lw'okubalukawo kw'ekirwadde ki COVID-19. Wabula baali bakakalabiza mu bifo bino okuli abayimbi abategesi b'ebivuluko ne bannakatemba abazze balajjana olw'embeera eyeetaaga okuyambibwa mu bawangaalira kw'ossa okusuubizibwa bye bagamba nti tebibatuukako. Meyo tunuri omusajja nado na gatu wike mufuna se. Katuli myeze ibiri. Abakulembeze batu nyinyo de nabo basajja batu bakoye. Bata amasomero fere tuina bana. Jeno salalo za tuina bana. President wabatu de mutebeye. Nabo ina basukuru abasoma. Bwe nina bana abasoma. Bano nakola lero batotodde obulumi kone embeera etuse n'okubevumya eggwanga lyabwe gye bayita mu kati. Abana bange. Abana bange tebasoma. Bakande sibana bana batu de waka. Mwaza fa mafete bagala diguri tebaza agala tebaza digura bana wafe mwaza tuizo kuogerera nga nyumba chetusulamu akusubiza akira akuma wamwatu wesubi netuwela nesubi leka tisawa zina wetutuse tuuliranga tuweddeyo mutame ne majafe tukole buli kintu kina banna nyini cho tetwaba saba sente za mwe ne muvane mugamo genda tuyamba lwaki temuzituwa mwami bala mukwade na kwezi biri zoka ngenda kunga abakazi tusoka uho mpaka mchibuka nze ngenda kweyambula abamba tuse nokoza kumunye wakati mukulaga enyike je balina asubira batubanga twinda abana kumaga mlama nokule waka osegera bitukuyo kusabiriza abantu ninda kuwa to kapere Wabula yebalamu mukogera kwe tawagidde kyabano okugenda maka gwa president Nakasero wabula agamba nti basana okufunamu abantu abasamusamu okusobola okusinkana omukulembeze w'eggwanga ngasagala beyambule kubanga yabitekisa bagamba batambuze ebigere bagende Nakasero naye gwe Nakasero manyi wagenda agala babakube emigo babateke ku CPS tujja kusalimbira maka ga president kubanga tebalina ndagaano naye nti bamubanja yabasuubiza kubawa mtu wabagambye kwa tuina kweyambula tuina kugenda nti ogenda makagi okusinzira ku mwogezi w'ekibiina kino Juma Balunywa basazeewo bateme empenda basobola okufunamu ensimbi zaabwe ezabaweebwa awazino bwenjogerera finger vetting committee twagala kukulembera mu bannaffe tubeeko awantu wetulaba okulaba nti nnogoli awo olw'okumekera mugenda essaawa zino wenjogerera wano njagala kulaba nti abamu kufumbali nkimalira nebbanga tubeeko n'obukulaga tulabe nti nno obooli awo batwagala ekigambo kimba tugambe ensente teziriiyo tugende tugambe betukulembera nti tewali sente lubulwa Moses ssentebe wa Uganda National Promoters Network agamba nti balina okuweebwa ensimbi zino mangu ddala wabula kati bayingidde sabiti eziwera omusanvu nga mpaawo kye baalabye engeri sente zo gye muzituwamu ffe tetuzitegeera naye ffe kye tutegeera nti watuwa sente mu wanu ki one week we are ready of receiving a sentence of faith nga wezi but we are tired of promises lubulwa wano wasezidde n'asaba bannabitono okusigala obumu basobole okulabanga bakulaakulanya omulimu gwabwe era batuuke ne ku buwanguzi naye waliwo obukulembeze ate bwe obukolera mu divide and rule onaddeero n'oli addeeri nze nfune wenkola ki nfune wempita bingi nyo ebibadde bitambula nga biyita mu bapromota naye nga bwe biyita eno bigamba bya NPA bwe bituuka eno bigamba bya mpunenti fenna ne batuzannya bbiri kwemu lwaki temwegatta Kanyike Kevinizi ya kusakidde eggulire erino okulwa ABS Television. Tufunze n'enjala ennuma sinnanakyakulya.